Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop, and smart TVs. As we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. People, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga tebambo teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Koyo kulaba abalenzi abasajja abakunga butufu tebabuulirirwa nga babulamu. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Dig Talk mukwano gwange gwali topic kiri wandiyagadde twogereko. Is it about family? You can take your time. Look for a job, stabilize, men will come. Men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yenna goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke. Bino bitu byasenga na ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde tu yakedde ku makyabbaga nti nsitudde tu. Naye nga mutuufu agambye nti gy'akyali. Akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting a topic yona gyandiyagadde twogereko tujja kwa tujogera kwano ku the Alternative Dig Talk ku share enganzi the Snap Talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.
A very good evening to everyone who is watching us live. This is The Voltage. My name is Princess Luwede Lilian. Welcome lunaku lwa Monday munange enaku z'omwezi 26 tuli mwezi gwa Kasambula oba ogwa July omwaka 2023 mumbaniriza mwena James Nzido kubanga mutulaba abatulabira mu ggwanga Uganda n'ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo banaye. Thank you very much. Mwebale nnyo kubanga mubeerako ne mulaba mu kiseera kino munange nga internet ya kutoba kufuna oba ne network yennyini nga yekyanga wona nawali banaye mwebale nnyo kuba nti mubeerako ne mu commentinga ne mu sharing banaye. Thank you very much. Kyemukola kyamaanyi nnyo nnyini ddala kyemukola tusiima nnyo tusiima bwongera nti munange kyemwerekereza kiba kingi nnyo naye ate ne mubanga munange mukiteekawo okulaba nti musobola okufunamu ebyokuyiga n'okusobola okuba nti mutulaba tetusobola kitwalanga ekyokusaaga naye nga mbaniriza olunaku olwaleero olunaku lwa Monday wiiki mpya omwezi ogwa Kasambula tunatera okukuba oluku mutwe ate tuyingire omwezi omulala tugende mwezi oguddako munange naku 42 zijja kuba ndowooza nazo zimaze okuba nti ziggwayo tulindirire ate tulabe omukulembeze gwanga kyanasalawo tuddamu muggalo omulala oba tunaddamu okubanga munanga ate tutayaya buto byonna bigenda mu maaso mu ggwanga era nga naffe bwe tuli nnyo okuba nti ate tubibatuusaako ffe nga bwe tweyama okuba nti tukikola tubeerawo nnyo olw'Emmande n'olwokutaano ssaawa emu ey'akawungezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro nga tugayagaya mu nsonga nga bwe ziri ebigenda mu maaso mu ggwanga ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda ensonga z'abavubuka tetubibuusa maaso era bye bimu ku bintu byetutunuulira ennyo ate mu show eno ya Voltage. So togiraba olwaleero n'ogamba nti munnange neefunidde show yange gye ngenda okuba nga ndaba naye munnange ate tegeeza n'omulala tegeeza omulala tusobole okuba nti munnange ffenna tweyongera okuba nga tufuna ebyokuyiga ebyenjawulo n'okulaba nti tugasa eggwanga lyaffe n'okuba nti munnange ate tugenda ddala mu maaso naye nga mbaniriza olunaku olwaleero tetuli ku TVs eza bulijjo ojja kuba nga okyusa remote yo onyiga wano nawali ng'otunoonya tetuli ku TVs eza bulijjo wabula tubeera live ku Facebook era nga Facebook page yaffe eri The Alternative Uganda. So gendayo munnanga ate olaikinge page yaffe onyige ne alarm button oba akadaako nti buli tubeera live ofuna notification oba ofuna message okugamba nti tuli live n'ojja n'olaba program ki eriyo bateesa ku nsonga ki naawe n'ofuuka kitundutundu ku program eyo era nga naawe alina ekibuuzo osobola ogenda mu comment section yaffe n'oteekayo ekibuuzo ekyo munnange ne tubeera nga ate tukuddamu bulungi n'osobola okuba nti munnange ate onnyonnyoka ekibuuzo kyo ky'obeera obuuzizza. Tegwe atasobodde tulaba ku Facebook olwa network ekyanga wano nawali ku YouTube kwetuli nnyo The Alternative Uganda gendayo munnange osubscribinge ku channel yaffe ate weyongera okubanga onyumirwa shows zaffe zonna kubanga bwe kiba nti gwe tolabye ku Facebook ku YouTube zonna zibaayo wali temubaamu yadde akeekwata yadde mbw ate katikatidde wano wali tekabaawo. So shows zaffe zonna zibaayo oyagala kulaba Snaptalk oyagala kulaba liiso lya mukulu yaabafu oyagala kulaba Mighty Drive zonna gye ziri. So YouTube channel yaffe The Alternative Uganda gendayo munnange osubscribinge onyige n'akadde akakamyufu nti bwe watakayo video munnanga ate gwomu kubasooka okubeera nga ate ogiraba. Ku Twitter tuli The Alternative Uganda gendayo nayo tugoberere ate ku Instagram tuli The Alternative Uganda. So nayo gendayo munnanga otugoberere olabe ate biki bye tukola wona weetuli otunoonyeza mu angeno neno osobola okuba nti munnanga ate otufuna era n'otwotabuliro naawe ayagala okuba nga olanga naffe munnanga omukisa weeguli ojja kuba nga okuba ku nnamba y'essimu eri 0702 9076 0702 9076 alina ebiranga ebyenjawulo olina book launch oyagala tubeere basaale oba oyagala tubeere nga ffe tugenda okuba nga tukwasaganya omukolo ogwo munnanga ate dduka bunambiro okube ku nnamba eyo gye mbawadde osobole okuba nti ate ofuna space awokulangira abantu bali waka munnange bali ku social media. So kozesa ekiseera kino ate osobola okubeera nga munnanga ate weeyunga ku bantu basobole okumanya nti omugalo bwe guggwako tukufuna budde ki. Olunaku olwaleero tugenda kuba tutunuulira ensonga ya Prime Minister omukyala Nabbanja eyalagidde IGG okunoonyereza ku ngeri ebintu bino ebyali bitatugagana na mutindo gye byatuukamu ekaseese omwo mwe mwali blankets ezaali zitatukagana na mutindo era nga Prime Minister omukyala Nabbanja yagamba nedda
Kasese si dumping place. Temujja kukwata bintu bitatukagana na mutindo ate mugenda mubiwa abantu olw'okuba mubawa okiwulidde. So n'alagira IGG era omupya era nga ye mukyala Betty Kamya awamu ne police ate ne state anti-corruption unit okulaba nti bakola okunoonyereza ku ngeri ebintu bino ebitatukagana na mutindo ate gye byatuuka okuba nti bituukamu e Kasese. Naye ekibuuzo ekyebuuzibwa nti ebintu mukyala Nabbanja foomu eno gy'aleese enaayambako okulwanyisa obuli bw'enguzi ate era kinaayambako okuba nti ebintu bingi nnyo ebadde bitatukagana na mutindo ebadde nga biweebwa abantu kinayambako okuba nti bikendeera oba ebintu nga bino bikendeera okuba nti bibeerawo era nga yemu ku nsonga gye tugenda okuba nga tutunuulira olunaku luno olwaleero. Ate awamu n'ensonga ey'okubiri wiiki ewedde ababaka ba Parliament bafuna obukadde 200 okusobola okuba nti munnange beegulira emmotoka ze banaasobola okuba nti batambuliramu okumala ebbanga lye banaamalamu mu Parliament egy'emyaka 5. Naye nga ababaka okuva mu kibiina kya National Unity Platform bo basoose ne bagamba nti ssente bagenda zikwata bazizeeyo naye ate ne beekuba ne bagamba tugenda kuba tuzikozesa emirimu egy'enjawulo mu constituencies ez'enjawulo naye ate ekibuuzo ekyebuuzibwa kino bonna banaasobola okukkiriziganya nakyo ne bakola ekyo nga bwe bagambye yabaffe gye gimu ku mirimu gy'omubaka wa Parliament gy'alina okuba nga akola. Byonna tugenda kuba tubitunuulira olunaku luno olwaleero naye nga muneegatteko olunaku olwaleero katusooke tubuuze ku bagenyi baffe be tulina mu studios. Nina omukyala ono agenda kuba yeeyanjula. Mukyala bw'atuuka okwogera ayogera ensonga ze nnyini ze weetaaga okuba nga owulira ava mu kibiina kya National Resistance Movement era nga agenda kuba nga atubuulira amannya ge mwena muliridde okulaba yaani naye agenda kuba yeeyanjula ate tusobole okuba nti tweyongera ate okumuwoomera bwe tunaba tutuuse ku miramwa nga gino ku miramwa gino gye tulina olunaku luno olwaleero ate nga gikubaganyako ebirowoozo awamu ne mwami Mayanja Robert Independent Mind alina kibiina betulinawo mu studios bwe tugenda okuba nga tukubaganya ensonga olunaku luno olwaleero mpaka ssaawa 3 ez'ekiro. Kangenda butereevu wa mukyala Wanyana ate abuuze ku batulaba then tugende mu maaso. Tusanze okulaba mukyala Wanyana kati ndalokukabeja leero mpulidde olyogera mu luzungu princess. Amanya abatulaba Wanyana Catherine Birungi ngava Nkibuye 1 Parish Makindye Division Kanakulya Zone nga ndi mukyala wa NRM mwe nazaalibwa. Wazaalibwa mu kibiina ekyokuliddemu bana tusanyusa okulaba eza mukyala Nabbanja wazifuna? Sinazifuna naye nga abantu abasinga bazifunyewo. Bwe bulungi. Gigenda gitya mu kitundu gy'owangaalira? Mu kitundu gye mpangaalira embeera tebadde mbi nnyo kubanga ebibiina ebyenjawulo bivuddeyo. Obutuufu twebaza bannakyewa abavuddeyo okukwatirako ku bantu baffe mu kiseera kino ekyomuggalo be basooka naye tuba tukyali awo nga bakakwatibwako abannakyewa ne minisita abamu ne bafuna kasente. Mu muluko gwange nina zones 11 naye at least zone eyange yakanakulya abantu 48 be bakafuna sente. So enamba y'abantu bali bameka mu kitundu? Enamba y'abantu nina abantu bali 8 something naye abali vulnerable be bawandiika bali 260 bali vulnerable wadde nga bali bawandiise bangi naye bwe batuuka lists ezo ne batoola ku bantu kuba si buli omu nti ali vulnerable. Yes, so at least be naakalaba kati besinalaba bosimanyi muwendo kwanza njogera yes kuba ne ku Idi kwenyini wala omukyala Mariam ku Idi oba strategy yali ete baweereza nnyo abasiraamu nali naye bwati nafuna aka message ke ne video yenjira kwa namugamba I want you to confirm nti ddala kituufu nazijjayo nenzikwatako ne ngamba okay. So thank you very much Madam Prime Minister. However much ebikyalumira bingi naye okyali mupya mu office naye tulina byetulabako ate bikwatiddwako. Kirungi nnyo ekyokuba nti abantu mu kitundu batandise dda okufuna ssente ekizaamu okugaba ssente kwakomekerezebwa. Okugaba ssente kwakomekerezebwa Friday naye nga wakyaliwo ensonga ezimu ezikyakolwako nga abafunye double payments oba oliawo tusaba Honorable Minister alowooze ku bantu baffe abatannafuna kuba nange sinazifuna ffe bangi. Yes. Abafuna be batono abatannafuna be bangi. Abafuna be batono sofa.
Okay, omuggalo gubayisiza gutya bwe tutunuulira Kanakulya zone nga tetunabagenda mu miramu aja Kanakulya zone omuggalo gutunyizeemu kubanga abantu baffe abasinga bakola mmere ya leero bakola mmere ya leero so mu mbeera eyo hand to mouth issue era bisente etuleete banyigiriziddwa naye tufe nga bakulembeze tugenze maaso nga tusomesa abantu bano ebintu ebyenjawulo bye basobola okola nga okola ebintu ebyemikono era bwe nali wano nakyogera abantu ne bakitwala kuba nagenda okuva mu studios nga abantu banoonya nti banange jangu osomese kino and I've done that liquid soap n'ebitabo videos nzirina okuva kwolwa abantu tusomesa fete tutuula so abantu bakitegeera nti enswa bwekyusa amaaso yes guno omuggalo tunakuviiramu nga bingi tubiyize ngate n'ebingi bikyusiddwa tusanyukidde ddala okulaba mukyala Wanyana mumuwulidde bulungi nnyo mu studios mwali era akunyonyodde ye okuva akalulu bwe kaggwa oba ne before nga akalulu tekanaba kuggwa mukyala Wanyana yali akola naye nakati akyakolera abantu mu kitundu ky'abantu abamu bakitwala nti bw'abanga mu kalulu kano tayiseemu awo obukulembeze bwe bukoma naye ate atulaze nti akalulu ne bwe kaggwa osigala okyaweereza abantu mu kitundu kyo so mumuwulidde bulungi nnyo era annyonnyodde ebimu ku bye bayitamu mu mbeera ng'eno ey'omuggalo nti nabo banyigiriziddwa mu ngeri emu oba endala naye ate bo bakimanya nti enswa bw'ekyusa amaaso enga naawe okyusa evvu kati bo baali bafunamu ekyokuyiga ekyamaanyi era kyekyo kye batambulizaako obulamu bwabwe tugenda kuba tutandika n'ensonga zino omwami Mayanja nga bwe mbagambye agenda kuba nga atwegattako mu dakiika ntono nnyo naye nga tugenda kuba tutandika n'emiramwa gyaffe gye tulina olunaku luno olwaleero tugenda kuba tusooka kutunuulira ensonga eri mu ddiiro actually kibaddewo nnaku si ntono nnyo omukyala Prime Minister w'eggwanga Uganda omukyala Robina Nabbanja yalagidde IGG era nga ono ye mupya ye mukyala Betty Kamya munnanga ate bakole ku kunoonyereza ku ngeri ebintu ate bitatuukagana na mutindo omuli blankets ebyatwalibwa e Kasese okuyamba abantu abaali bakoseddwa amataba engeri gye byatuukamu ate nga munaye tebituukagana na mutindo era ayagala banoonyereze byavaawa byatuuka bitya okuba nti munnange basobola okuwa abantu ebintu ebitatuukagana na mutindo because yagamba Kasese is not a dumping place nti si kyekifo gye mumala gajja ebintu byammwe ne mubisuulayo olw'okuba mulimu kuyamba abantu gwe mulama gwe tugenda okuba nga tetutandika nagwo era nga omukyalo ono yabawadde ennaku 3 zokka zokka okuba nti basobodde okuba nga bafulumya alipoota ku nsonga eno lwaki ebintu bye batwala e Kasese ate byali tebituukagana na mutindo ngenda kuba ntandika ne mukyala Wanyana atubuulire ku nsonga eno nti mukyala Nabbanja foomu eno ate gyalese n'ayambako okukendeeza ku bintu ebibadde bitatuukagana na mutindo ebibadde biweerezebwa mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo mu ngeri ate ey'okuyamba. Ntwala okumukisa guno okwebaza Honorable Minister Nabbanja zijjuke baali bakamulonda w'ekitiibwa President abangi baali tebasuubira naye ndooza mulabye bannange abagenda kusomera n'abatagenda kusomera balina ebitabo ebingi abalina ebitabo ebitono okukola tekuli mu class tekuli mu university tekuli wa naye okukola guba mutima so okuweereza abamuntu nga mukozi nga n'omutima gwe guyamba nga gusobola okutuuka ku buli muntu era n'owekitiibwa IGG bwe bamulonda bangi baali bagamba teyasoma mateeka n'abagambye Uganda yakyuse Princess Uganda yakyuse abakyala ensonga tugikwasiza maanyi n'olwekyo nalabye issue y'e Kasese nenkwatibwa ennaku ze Kasese naliyoko it was around 2013 naye bw'otuuka e Kasese really nakati embeera eriyo byanjawulo kirembe mines nze I've another photos ng'oseeyerera muli naye kati ogamba nti it is no more so Honorable Minister naye yagenza okulaba ng'ensonga eyo emukutteko okuggyayo ebijanjaalo nga biri fake substandard n'agamba nedda kino tekijja kusoboka. President Museveni yabadde akola reshuffle ya cabinet eno mwegendereze yatunuulidde nnyo omuntu ali ku ground omuntu nga emirimu gye gyakola ali close nnyo n'abantu kyova olaba yalonze abo abalina magnet y'abantu so mwegendereze mwenna abali mu gavumenti eno nga mwagala ogikuba ekigo faamu gye tukuliddemu tetumanyi birala
tetwagala kulaba ku ntalo so bwe mulabanga owekitiibwa prime minister avuddeyo n'agamba nti buno obutimba si mutuufu mukyakola wabula n'abo bamafia abamutiisatiisa abamukangakanga yes they are doing that because bebakwata zitende ezo nabanga yasapplyinga obutimba kati bwaleeta n'amala galeeta faaji bwe bamugwamu amanya nti kati akalimu kaweddewo oba lwakuba ebintu bebadde nga bawaayi badde nga tebakola kunoonyereza kw'amaanyi ku maanyi oba biri ku mutindo oba tebiri ku mutindo ekyo si kituufu kubanga tuyina kye tuyita procurement department erina obuvunaanyizibwa okukola ebyo ebintu byonna procurement department ebadde ekola omulimu gwayo ebadde ekola naye nga tegukola bulungi so ku ssaawa zino procurement department yazuukuse ono nabbanja mugenda muwulira abanja wadde mumubanja naye naye akola ki abanja so mbakubiriza mwenna bali mu offices za gavumenti n'akatimba ak'omutwalo omuntu omunaku asembayo wansi oyagadde okalyazaamaanya no this is going to end kino ekisanja akuna mukyezo ojjukira lockdown ewedde we bagaba akawunga n'ebijanjaalo abantu ne bacomplaininga ebijanjaalo ebyasooka akawunga kalimu obumeto abamu nga bacomplaininga ebijanjaalo birwawo okujja nti ebintu bino bituuka bitya okufuluma nga tebasoose kubyekebejja nga tebinne bakutuuka mu bantu ebintu ebyo gavumenti erina kye bayita ebyaji mwetereka emmere mwetereka ebintu granaries so wesanga nti ebintu ebyo bali babiteekayo dda kubanga office of the prime minister ekola ku issue ya ne ministry of disaster preparedness eyamba nnyo ku bantu eigula ebintu ebyo n'ebitereka so oba oliawo mu kiseera ekyo byali birudde mu stock nebireetera obuzibu so this time round honorable minister yazze ye yagambye ekyo sigenda kukikola bwe tuba nga oli twagwa mu nsobi kitegeeza bwe twekoona this time tetugenda gwa mu nsobi katugabe ssente naye ate bw'okyogera bw'otyo nenkikubamu netooki ku ngeri sente zino eza covid ate engeri gye zituusemu mu bantu nti abamu tebaafuna abamu baafuna sente emirundi ebiri kikuleetera ebibuuzo bingi nti abantu bano bafuna batya sente emirundi ebiri ekituufu kikuleetera ebibuuzo bingi naye kyenjagala okubuulira nti uganda ebadde erimu abantu akakundi k'abantu baire si bangi nyo balinga 15 aba balowooza nti eno gavumenti bagenda gisuula ku ttaka naye tebajja kisobola balowooza nti bwe banakola ebintu ebiri fake Museveni abantu bamukyawe Museveni abantu bamublaming buli kimu yet he's doing all the efforts okulaba nti eggwanga lino libeera mirembe wabula abo bataddewo abatono ennyo kekakundi akagala omudestroyinga naye ndooza mwana berishafu yabakubye ku ttaka ali abapointing abantu bano ababapointing abantu ba bulijjo oli bwavaayo n'agamba nze saafunye sente oba nze nafunye emirundi 3 so meaning ffe nyini abantu abasookerwako era ffe tubapointing ngamba abakulu baneno bogambye akakundi kano kugambye ani abapointing akakundi ako era kapointing wa government I mean president ne president akuleta ngabo nozaala omwana nozaalamu omubbi nozaalamu omuyaye nofotyo ozaala mu biro batazadde naye agenda okulaba nti naye bannaye abaana bano nedda ngabo nobera omuzadde nogamba naye omwana oyo anansikira golaba omwana teyeeyisa bulungi ng'odda mu ddaame lyo ng'olikola ki oddamu olikyusa kamujjemu kanteekemu omuwala oba kanteekemu omulenzi omuto oba kanteekemu omwana wa mwannyinaze taata wange yasikisa omwana omuto ng'akyalina mu nasale but when they were elder brothers so ne mu maka kibaamu so bannayuganda temulowooza nti kino kiri ku gavumenti yokka ne mu maka agaffe kibaayo nti obeera n'abaana ono n'akuswaza ono n'akwata mu nva oli n'agenda ewa neiba n'asomalayo akagatto ne pulezidenti bwe buzibu bwasanga nti appointing abantu galaba balina high profile ye n'alowooza nti oba ebitabo binaamuyamba naye this time round yategedde nti si bitabo wabula bukozi so mukyala Nabbanja enkuba gyaleese yebadde enkuba eyeetaagisa enkuba ntuufu nnyo tamusaba agende mu maaso naaba bamukangakanga ayina abamutiisatiisa abamukangakanga agende ajjukire mu ishu ya Magezi that lady omugenzi how she died omugenzi Joan Kagezi yes Joan Kagezi era naye yalina abamukangakanga abasibe bateererere bamulondoola bamukola ki yali mu musango gw'abatujju abatega bomu so adde ku butambi obwo bwonna bujjukire byali bitya yeegendereze amanye wattudu olowooza tebimuleetera okuyimirizaamu speed gy'abadde agenderako nga tasobola kuyimiriza speed that lady ndooza mwamulabe ne jimu agisobola obukozi bumuli mu mutima
obukozi bumulimu nga ye she's a servant leader. Yes. Mukyala Wanyana bw'aba atuuka okwogera ku mukyala Nabbanja ayogera n'amaanyi lwansonga nti mukyala munno. Si kyekyo naye ku mulundi guno at least mulabe nti abakyala tuli benkanya bwe tutuuka ku issues z'okukka wansi mu bantu kitukwatako oba engeri gye tuli bamaama oba owulira nga omuntu oyo gw'oyambye abanga mwanawo abanga mugandawo abanga taatawo something like that. Okay. Mukyala Nabbanja ono nga sinaba kusala kudda ku luuyi lulala mukyala Nabbanja ono olaba nga nasobola okulwanyisa obuli bw'enguzi obufumbekedde ejjembe mu bitongole ebya gavumenti ebimu. Obuli bw'enguzi bumaze ebbanga nga we buli mu Uganda. So ku mulundi guno bw'abanga ze nga tuli mu myaka 3 aga leadership ye NRM, she is going to play the best role. Agenda kuzannya omuzannyo omulungi afuba okulaba nga akola kyasobodde wabeewo ekikyuka mu Uganda. Obuli bw'enguzi bunaaba bukendedde nti abantu bonaaba bawadde ssente nti mugende mukole ekintu nga kino na kino mukole ekintu nga kyekyo ate nga kitukagana n'omutindo. Standard egenda kubanga erinnya era ebintu bigenda kuba bya mutindo. Ndoza mwalabye ku issue ya Dr. Ogwanga teyaludde kugira kuti kumuwa ttaka kumuwa kasente kutandika kukolerawo. Bamuwadde ne ssente atandikirewo. Yes, atandikirewo 10 years without paying taxes. So kino kye tuliko this time round abakyala tukikuttemu banange mube bagumu. Okay. Mukyala Wanyana mumuwulidde bulungi nnyo ng'ayogera okuttaanya ku nsonga ate zineno eza mukyala Nabbanja okuba nti ayagala bongere okwekenneenya oba okuba tooki mu bimu ku bintu ebyatwalibwa e Kaseso. Mwalimu blankets, mwalimu obutimba bw'ensiri nga nti tebitukagana na mutindo. N'alagira IGG ate era police awamu ne state anti-corruption unit okuba nti munange banoonyereza ku nsonga lwaki ebintu bino ate byagenda ne bitwalibwa naye nga munnanga ate tebitukagana na mutindo. Tulina mukyala Wanyana ate olunaku olwaleero awamu ne mwami Mayanja agenda kuba tugattako mu dakiika ntono nnyo bwe tugayagaya mu nsonga z'olunaku luno olwaleero mpaka ssaawa 3 ez'ekiro ky'olunaku luno olwaleero. So gwe wenna alina ekibuuzo ky'oyagala okubuuza genda butereevu mu comment section yaffe munnange oteekeyo ekibuuzo kyo ate kigenda kubanga munnange kisomebwa ogenda kubanga oddibwamu bulungi nnyo nnyini ddala bwe nabasobodde kubisoma ku mpewo nammwe abagoberedde show munnange ate nja kubanga ndaba engeri ate gye muddibwamu because oluusi mbaliriza nga producer ngamba nti munnange sibula obudde bukuweddeko so mba sina kyakola naye ate okusibula ensonga lwaki oluusi nesanga nga sisomye comments ezimu naye nga munnange tufuba nnyo okulaba nti ate tubaddamu okuyita ku page yaffe buli kibuuzo kyoteekayo ne tulaba nti munnange ate oddibwamu bulungi enosobola okuba nti ekibuuzo ky'obuuziza ate ofuna answer. Tukyagenda ddala mu maaso munnange okuba nti tugayagaya mu nsonga nga zino. Ngenda kuba nzirayo ewa mukyala Wanyana. Mukyala Wanyana, office ya IGG tugirabye okumala ebbanga nga waliyo akasirikiriro k'amaanyi. Tusuubire nti ku mulundi guno IGG omupya gwe baapointinze naye anaasobola okuyambako okulwanyisa obuli bw'enguzi. Omukyala Olive Betty Namisango Kamya, she's a very credible lady. Ate ye muntu ayagala okukwata ku nsonga. Bw'aba tannagiggusa tagivaako. So I believe nti ku mulundi guno office ya IGG egenda kukola omulimu gwayo. Egenda kubanga erungamya bulungi nnyo kubanga omukyalo oyo nze namulabako mu 2019 twaliko nnyo naye nga tulina ensonga ezimu ze tugobako Minister wa Kampala that time. Yes, yes. Naye nga bwe mutuukirira afuba okulaba where is the problem, where is the core issue. Agala nnyo okumanya issue weeri wabula tasonga muntu personalities oba kutunulira personalities za muntu wabula anoonyereza ensonga eri ludda agolola ensonga atuukira ddala ku core value oba core principles z'ekintu kitya kitambudde kitya. So that is so I believe in her nti agenda kuba akola ate nga akola mu ngeri ey'ensimbo wadde nga muntu ayagala nnyo muntu nnyo wa federal system ebintu bitwaliza nnyo mu eyo line. So this time round
nze munkakasa nti agenda kubaako kyakola. Okay. Agenda kubaako ekyamanyi kyakyusa nga akoledde wamu ne Prime Minister nga bali wamu Vice President. Prime Minister yatunuulira government business ebintu engeri gye bitambulamu. Kinakyusa ku mutindo gw'ebintu ebiweerezebwa mu bantu. Bw'abanga jukira Prime Minister ye head of all ministers. So this time round bw'abanga ebintu ebiweerezebwa mu bantu bisinzira mu most of our ministries. Kitegeeza Prime Minister agenda kubanga alondoola era nga alaba nti buli ministry eri satisfied ng'efuna kyerina okufuna. Juzi twalabye ku Honorable Minister Anita ng'alambula ekkoyo lya Simba motives ng'eri erifulumya border borders. So nga agenza okulaba nti ddala bwe tukyafulumya boda ezenkana bweziti mu ggwanga Uganda tukoze tutya meaning nti babanga waggulu watereevu wa Prime Minister ne bano ministries endala zigenda kubanga zitebenkedde mirembe. Okutiisibwatiisibwa kuno mukyala Nabbanja kwayita mu ssaawa zino. Olowooza tekumuleetera okuba nti akola emirimu gye nga yeekubidde ng'alimu kyekubire oba okwetiririra? No, obulamu bw'omuntu kintu kikulu nnyo era bw'aba atidde it is part of life. Naye kyemumanyiiko akatini kemumanyiiko nti ye muntu atatya kukola kituufu. So she will remain doing that truth as long as kuba mu Uganda okimanyi nti bw'osirika abantu bajja gamba ono kiki ekimusirisiza bw'oyogera onayogedde nnyo. So it is better you do the right thing. Era naye kyajja okulemerako akole ekyo ekituufu ekimu kyalina okukola wadde nga waliwo abo abamanyi nti bo gavumenti eno yaabwe be balina ogikola ki. Abantu abasinga batunya President Museveni nti agenda tulekera atya biki agenda tulekawo bagala kukyeddiza sayidi yaabwe naye twabagwamu dda ffe tulaba. So ku mbeera eyo njala Nabbanja naye abamanyi mwabagwamu dda n'engeri gye bakolamu ebintu naye abamanyi nti baagala kukisika nga bakizza sayidi zeeri naye ffe tulaba enyabo. Oyo ye mukyala wa nnyana ate ng'ayongera okuttaanya ku nsonga za Prime Minister gwe tulina mu ggwanga Uganda, omukyala Robinah Nabbanja aleese foomu munnange si yakuseka tasekerwamu ensonga nga bwe ziri munnange bw'azoogera era ku mulundi guli yavaayo n'ategeeza nti munnange bannayuganda nabo bakwasizeeko gavumenti mu kusonda alina kyasobodde asonde okusobola okulaba nti basobola okubanga balwanyisa ekirwadde kino ekya COVID-19 naye ate munnange ebibuuzo ne byebuuzibwa bingi nnyo nti otugamba okuba nti tusonda ssente ate ssente ezasooka okusondebwa mu wave eyasooka ebyo nno maloboozi oba bigambo bya bannayuganda ate bye baayogera oluvannyuma lwa mukyala Nabbanja okuvaayo n'agamba nti alina kyasobola ate ayambeko gavumenti okusobola okulaba nti balwanyisa ekirwadde kino naye ate ne babajjukiza nti ku mulundi guli ze twasonda ate zaalagawa. Mukyala wa nnyana nga tukyali ku nsonga ya mukyala Nabbanja. Mu kiseera kino ekya COVID-19 tulabye nnyo ssente zibulankanyizibwa. Tolowooza nti byebimu ku byali badde atandikirako ezibulankanyizibwa zino basabye zino zibulidde wano zino because bw'oba ojjukidde waaliwo okugula radios abaana ze banaasomerangako nakati tetunaba kulaba ssente ezo zaalagawa obugaali bintu bingi nnyo n'ezaasondebwa ku mulundi guli bagamba nti waliwo ze baasondako ekitundutundu ekimu ne bagulamu tenti naye tenti ezo zaafuumuuka ne kibuyaga ezaali ennamboole zaafuumuuka empewo yazitwala. Gavumenti n'eggwanga nsaba tukitegeere nti galinga bwolaba amaka tugereze ku maka ag'ewuwo nti olaba ennyumba yo ng'omuntu omu osobola okufubutuka obufubutu soka bane munandaba amadda. So ebintu ebimu just waliwo ebiganye naye ng'olaba abo abantu president be appointinga beyawa obuvunaanyizibwa be bataddewo obuzibu obwo oba be baleetedde eggwanga okubanga ligwa mu njege eyo. Yes. So President Museveni tukwebaza nti olonze abantu naye ku mulundi guno watulondedde cream zenkakasa nti eno cream gye tulina egenda kuba etuleetera okufuna bannayuganda kye balina okufuna n'abo ababadde bamanyi nti bagenda kufuula eggwanga lino ekitagasa mbasaba mufune visa mugende ewalala kubanga guno omulundi mugenda kulaba ku kye bayita Prime Minister nga mukyala. Okubulankana kw'ensimbi kuno kuva kuki
sente bwe kiba nti zaali zirina kukola kino ogenda okwesanga ekintu ekyo tekikoleddwa ate nga tewali avuddeyo kwogera ku nsonga eyo. Sente bwe bazalocatingira ekintu sente bwe bazalocatingira kaŋŋambe ng'okuzimba oluguudo gundi okudda ku luli wabaawo obukiiko obwo obulondoola so obuzibu sente bwe zifuluma Ministry of Finance kati this time round to expecting a Ministry of Planning okubeera nga evaayo ekakase nti mu butuufu ze sente baba bazigamba nti zigende ku luguudo gindi zigenzeeyo kyenkuzaayo mabega nti Prime Minister bwabanga this time round muntu ali servant leader ajja kubasobola okugoberera ebintu ebyo na buli wawe bituuse. President Museveni munamusonyiwa nti abantu bataddewo be bamuleetinze down okulaba nti eggwanga lino balifuula ekitagasa bali bakola ebitagwana naye ku mulundi guno yagambye naye kanoonye ku muntu abeera mu bantu eza balabere we twatuuse ku issue y'okulonda minisita wa Kampala yagambye kanoonyeze eddala oli yagendako ku ballot amanya omuntu wa wansi kiki yeetaaga obulumi bwe buli luddawa bwe basibye abasuubuzi ng'ebintu bye byonooneka mwalabe nga babayita banaye mujje munone ebintu tule ku mmeeza eki emu tulabe ng'ebintu bigonjoolwa so kyekugamba nti mu selection y'aba leaders this time yabadde so selective ng'alaba nti kanonde bano abantu bagenda kuba batuusa services ku bantu mu Uganda sente weeziri ne abantu abo be bateekawo abatonotono abazibulankanya ne bazizeno ne bazizeeri at the end of the day ne bakola assassinations ku bantu olwokuba oli ayogeddeko ne bamukolako assassin so that is it for Uganda naye nga mbakakasa abana Uganda nti ku mulundi guno ekintu kigenda kuba nga kiteredde ng'ate kiri bulungi. Okay, nga tonnabakuwummuza kazindalo wansi ku nsonga za mukyala Nabbanja mukulaba okuko olowooza anaasobola okumalako ekisanja kino ng'akola nga bw'akola ssaawa zino because tulabyeko abantu abamu nga wabanga yakayingira mu office akola ebyamaanyi akola ebyamagero bingi nnyo naye emyaka bwe giyita 2-3 ogenda okumubuuza nti naye nga gundi tokyakola bwoti ne butega waayi nange simanyi kikyatuukawo mumbejjango obuuzanga akanga nda simukanga just nebuuziza bwebuuza nti anaasobola okukuuma omutindo guno gwatulazeeko. Prime Minister tumuteeremu essaala mu butuufu eggwanga lino ddene naye bw'abanga yasobodde n'okuzukka naga akangendeko ku office n'atuuka nga abaggulawo tebannaggulawo kitegeeza oyo muntu kyakola at least yabaguddeko obugwi nga tebamanyi bakumanyiridde okuba nti otuuka ku mulimu ssaawa 4 leero nojja ku ssaawa emukitundu olabe ekyekibeerawo abaggulawo batuuka ku mmeka. Naye nze nkakasa ati ajja kikola Magufuli mwamulaba ebyamutuukako nze nfa ya Magufuli nakati sijikirizeeyo gye yafaamu nti always abantu abo abavaayo ne bakola bye balina okukola at the end of the day bakulaga nti balina okuvaawo. You get it? So let's pray for her tulabe nti Uganda efuna kyerina okufunibwa eri ebbanga eddene oba ettono Mukama ly'anaaba mutuwadde abeere nga Uganda alinako kyagituusizza. Yes, kubanga mu leadership si myaka gy'obaddewo wabula biki byokoze. Okay, so fa byakozeeko tutandise okubirabako bikwatibwako mu bbanga ettono ly'amaze nga yawezezza emyezi 2 kwegamba kyotegeeza nti kyakusoomooza kinene nnyo. Tusomoozezza naddala ffe ng'abakyala atuwadde ekyokuyiga ate atulaze n'omukulu gwe tulina okuyitamu. Okay, mukyala Wanyana mumuwulidde bulungi nnyo ng'ate annyonnyola ku nsonga za mukyala Nabbanja munnange ng'akulaga nti omukyala ono emyaka 5 gino gyagenda okumala ng'ate aweereza eggwanga Uganda yeetaaga mbwetaaza essaala zokka okusobola okulaba nti emirimu gye asigala agikola bukwakkuwa awatali yadde okwetirira awatali yadde okutya nti ate munnange n'ayogera ki munnange nyiza okutiisibwatiisibwa nga kati bwe yategeezeza bwe kigenda mu maaso nyiza okutiisibwatiisibwa naye okutiisibwatiisibwa okwo yetakutidde agamba nti agenda kusigala nga aweereza bannayuganda mpaka emyaka ate 5 bwe ginaggwako. Mukyala Wanyana nga sinaba kusala kudda wa mukulu mayanja. Mukyala Nabbanja magezi ki g'omuwa like bw'aba nga akola emirimu gye? Amagezi ge muwa asooke nga bw'aba nga yakazuukuka akwata ekitabo ekitukuvu buli mulimu gwakola aguteeke ku mikono gya Katonda buli kimu kijja kutereera buli kimu kyakola akiteekemu Katonda alemu okweraliikirira nti oba mutiisatiisa bakola kino bakola kiri kati ku ntalo zaalwanye buno butalo kuba mujjukira bulungi byonna byayiseemu if you go to our profile buno butalotalo but kyetuba tumusaba yeekwase Mukama Katonda nga naffe bwe twongera n'abasobola omusiibirako tumusiibireko.
Okay. Mukyala Wanyana muwulidde bulungi nnyo nnyini ddala ng'ateesa ku nsonga za mukyala Nabbanja nga sinnabagendako wa mukulu Mayanja nyongera okubajjukiza omulamwa gwe tuliko olunaku luno olwaleero ye mukyala Prime Minister w'eggwanga lino omukyala Robinah Nabbanja eyalagidde IGG inspector wa government omukyala Betty Kamya atasobola okubanga munange bakolako kunoonyereza ku ngeri ebintu ebitatukagana na mutindo ate gye byatwalibwamu e Kasese omwali obutimba bw'ensiri omwali blankets ate n'abawa ennaku 3 zokka z'okuba nti munange basobodde okubanga bafulumya alipoota ku nsonga eno because yeetaaga okubanga amanya lwaki ebintu ebitatukagana na mutindo ate mwagala okubanga munange mubiwa abantu ate nga bagenda kubanga babikozesa mu bulamu obwa bulijjo kangende bukolokolo ate ewa mukulu Mayanja naye asooka abuuze kuba tulaba ate naye atubuulire ku nsonga eno ye alowooza ki. Mukulu Mayanja tusanise okulaba se nange nesimye okuddamu kubeera ku mayengo ga voltage ndowooza kabanga kayiseewo course wiiki ewedde envunaanyizibwa bwansukkako nesobola kutuuka mu budde. Mbalamusiza nnyo abatulaba abateekamu data n'abalanga ne digital platform beebaziza nnyo mwebala emirimu nammwe ba technical team abafuba okola nti amaloboozi waliwo improvement kati mu audio content ya voltage luli wabaddengawo glitches yandi abiyimirira ne binanaagira naye show gye saaliko nagigoberera oza yali fair. Yo Snapchat oba mukikwataganya muti ekirabika ebirungo mubisigaza eri feno ne mutuleetere Snapchat eflowinga bulungi nnyo whatever it's a girl talk. So sanyiza okubeera tusanise okulaba Mwami Mayanja gy'owulidde biki ebitambuddeyo eyo. Well nyumiddwa nnyo President Museveni akyayongedde okubeera expert w'ebyobufuzi. Yes. Nti President Museveni yeewola ssente mu IMF. Ssente lwe baziconfirminga COVID cases ne ziggwawo. Who does that? Zakendeera. No. The next day, remember nagamba one, this wave of COVID was a media wave generated wave. Mwami Mayanja yes. No. I am not refuting a fact in COVID word. Okay. I nina bangi nnyo including my dad ne babeera nabo mu kyalo bafunye treatment awaka. So I am not disputing a fact in COVID wali. Naye kyeŋŋamba nti otuva butuvudde mu campaign ne tugenda mu kutegeka ebifo government nekola ki ne setting up era omuntu omu natuga nti kati ebya politics bikoze bitya biwedde. Next page, the next day NTV, NBS, CBS, every media house name it ngetuwa eddakiika kumpi 10 nenga segmenti amalwaliro gali ki gali overwhelmed oxygen tewali era byali no listen then we all now look into that direction now death Facebook abamu ne tugivanako ng'abantu bafa. What was interesting is that we afanga for COVID. That is you need to pay attention to that. It's critical because today people are dying, but they don't die of COVID. Okay? Now they are dying of pressure, high blood pressure, cancer, HIV. Now all of a sudden is killing, etc. But in the past couple of weeks, the death has been a monopoly. Is it only in Uganda? I'm confused. No. I am talking about Uganda. Wait, I also take you to Lesotho. I also go to Malawi. But now I'm talking about my experience. Ngawe nabiraba. Ngambi ngawe nabiraba ateni na visa. Ngababyawan. So. Very well. That's why I'm saying that the similar deaths have not been reported in Kenya. Nene Kenya babadde nga bafa. Babadde mu lockdown. Babadde bafa. But the rate of death is what I'm talking about. I can even add death of prominent people.
proprietor wa Kamwesi. Can I go on? Because they are prominent, then you get to know them. That's why I'm saying, by the time a prominent person is announced, mumugongo gwabere 15 abatali ki announced. Now, that came. Hakati nga ate management ya COVID, those who are supposed to manage, ate bone balaka nga bali disorganized nnyo. There is no oxygen both in public and private. Okiwulira? But to them lockdown, but they didn't know what to do next. So there was a debate which took weeks. Tubawe said. Suddenly they decided to give money. But Anikana target group was 3 million, they end up with emitwala atan, which shows that they have never planned at all about this COVID. But deaths are going on. Abantu bafa. Now, along the way, we get approval of a loan, a very huge loan, too big. Now, the moment that loan is confirmed, media stops reporting deaths. In fact, mbadde ntunulira abadde asinga okubika Romushana yazzeemu ndowooza 2 days back ayinayo babiri bye yakoze ki naye luli Romushana abadde nga atuwa morning announcement ng'abika omuntu omulala then ku ssaawa 8 n'abika omulala n'ekiro n'akola ki n'abika omulala. Now no, I know how manyi routine ya CBS ebirango bye basoma ku 6 chances abye baddamu ku 8 with a few additions. Ekitegedde teri yasasulira kirango kimu. Okiwulira? Ate nsobola ogamba ekirango kyange bakisoma olunaku lulamba. I can pay. Kati ebya Romushana lwaki mbyogedde nti adde nga abika abantu ab'enjawulo mu budde obw'enjawulo. That means nti abafa babadde ki? Akati bwe tufunye ssente abafa all of a sudden bakendedde. Guess the media report nti Namboole wa Kalu abalwadde babandonize eddwaliro Namboole. No, okusooka batugamba amalwaliro gali overwhelmed. Era ne batuddiza eri entebe ne batulaga wa ne batu, you know, then kakati naye luli $42 days of work. No. That is what I will end up crediting Ram 7 because we know I'm justifying. Ngamaliriza kano. So now, as President Museveni gets the loan, ayagala okuggusa olutalo lwe olw'okukyayisa abannayuganda Parliament. So he gives them money from this loan okugula emmotoka n'okulanga n'alanga tekibangawo. I am one of those Ugandans abadde nga following Parliament nebyekola. Bulijjo sente babadde nga bagamba nti such amount is earmarked for MP vehicles, but tebatubulira nti kati twazitaddeyo. This time around they had the audacity to call a press conference. Ababaka bamwe tubagulidde emmotoka mpya za bukadebi. Now psychologically fa ababi interpreting President Museveni abadde agamba abantu timubalaba bemwesibako mu article 1 mu bantu bamwe mwenga mulwala mufa temulina oxygen temulina mmere bagenda kugula emmotoka za bukadde bibi kubanga gwe mulama go tugenda okwogerako musawa yaffe ey'okubiri tugenda kwogerako musawa ey'okubiri ogutanya bulungi naye olunaku olwaleero musawa yaffe neso tutunulidde Prime Minister omukyala Nabbanja yalagidde IG okunoonyereza ku bintu ebitatukagana na mutindo ebyatwalibwa e Kasese. Nakulange lubadde lulungi otandise olwonoona kakati Nabbanja abadde mu gavumenti tebamugyeyo singa Nabbanja abadde nga vice president. Because vice president yatuuka ekiseera n'alitayalinga totale n'alitayalinga era tubadde nga tumulaba nga ali mu nnimiro ze ali n'abantu be, you know, she somehow disconnected. Mchala lupo? Yes, major ali ku major brigadier. Okay, so babanga yaritayalinze. No, what I'm saying nti yalita kyali mu active service nga ali completely withdrawings ali wabwe ku kyalo akola mirimu gye twadde nga tumulaba nga asobulo mukyera harvestinga bwekibanga kyali yali marketing stint, it is good, but Nabbanja abadde mu katogo. Nabbanja government entambula yayo emisana n'ekiro abaddemu nga y'omu ku mirawo egitabulamu kati yekangabiriza biki mu kiki ekipya. Nabbanja teyaliwo mu Parliament mu kisanja kiri
Please don't give me that. Chiringa otuli wano ku digital. Wali ku camera, wali ku production, wali mu show. Naye wabadde. Kati nange kankozesa ekyo nyine ekyokulabirako. Siri mukozi wa platform eno. But from the frequencies that have been hosted here, I know the do's and the don'ts. Show ebeera kumpewo tegenze nze manya lwaki teriiko. Kati tosobola kunsanga mu luguudo wakati ng'ekkooti ngisudde eri tuwoowe so tegenze kumpewo nze mbimanyi. So nabbanja oba abadde n'obuyinza. No, by the way, do you know what you are admitting to? You are admitting ku linnya lya president tibahabulwa government agiraninga bwomu. Because if nabbanja tabadde no authority, one okutegeera how government operates, but two okutegeera who is responsible for the mess, then it only confirms that President Museveni runs the entire enterprise single-handedly. Okay? But even then, kyembadde nzigusa nti abadde amanyi fe mu family mubeera n'omwana mu byalo babeera bagwo olumbe baluyita yaabwe, all of a sudden agweri n'abeera nga ali possessed n'abimba ejjovu. Kati ffe tubeera twamumanyiira bwagwa nga tumubikkako essuuka 35 minutes ng'aligayini ng'ate ng'akola ki. Kati fe ab'omunnyo nono alabike waaba ali walinayo agwa tokikaye. So tumuteekako akatungulu ne kawunyira obimanyi. Kakati ewe omwana mu nnyumba bwe muba mugenda kyaza abagenyi kubanga mumumanyi mulina gye mumukola ki. Nabbanja mu gavumenti ye mulimu omwana omugu w'ensimbu sinayaabwe kuba ensimbu eri extreme ofuka ne mu ngoye osobola okwonoona ebintu. So oyo omwana mumuteekako amaaso buli wadda okiwulira muwasonga waliwo abagenyi obutabeera embarrassed. Kakati nabbanja amanyi mwenaalemu mulimu omugu w'ensimbu okiwulira azanya byabufuzi ovaayo neyekangabirira mbu bulangiti baguze bufu. Procurement process erimu bingi, erimu report mechanism nti one twagala blanket twasoosinze supplier A ne B ne C. There is a team which is dispatched egende montalingo omutindo edda nezi sample nti this is for us. We thought nti kino na kino byandikoze okusinziira ku bwetaavu. Akati tiimu eyate si yeegula. It is another team which actually go and do the actual buying ng'esinziira ku ki. Akati nabbanja bwabanga prime minister nga okutegeera blanket zino kyamwetagisiza okulinnya na mu nkanga y'amagye yeekangabiriza kasese mbu how do you bring such a blanket. Kitegeeza no tali mu ye head of big government business. Yes. Ye head of buli ministry yonna reporting ewa Nabbanja naye ne Nabbanja alina staff eyiye ekola oversight ku ministries ki. Actually that is his daily occupation, to do an oversight ku ki performance y'aba minister in order to be able to report on behalf of government. Kakati Nabbanja bwabanga blanket zino yazitegeddeko ng'amaze kulinnya basooka ne bagaba batch esooka abantu ne beekyanga. Nabbanja n'agenda yakole PR yeefuule nti naye yeewuunya ate nze nga nkimusibako nti ne blanket yazigobye yabadde ayagala kubeera ku mawulire g'NTV akawungeezi ne tewali kyagenda kukola kubanga omwana omugu w'ensimbu mwenaalemu amumanyi. Leero ensimbu yagigulidde mu bulanketi bw'abantu beekasese. Bino byakola binatuyambako okujja abantu oba tugiyita oba kawukuumi ababadde mu bitongole bya gavumenti nga bakola ebintu. Nakugamba nti mu lutalo waliyo amasasi ge bakuba omuntu nga tebalirongoosa nga lyobeera nalyo esasi lirasobola likuba mu mutima nosigala ng'oli mulamu ne litafuluma. Kati eryo bayiyabuyiya ddagala n'otambula abantu mwebali ng'alina amasasi mu mubiri naye nga wolikwatirako bapapa kalasi. Kakati obwakkondo obubbi obulyake obukenusi
kiki ekigambo ekibi ekirala kyesoogeddeko lyessase liri mu kibiina kya NRM ne gavumenti ya NRM nti okubukwatako booti ekola kusinga. Nkubuulidde nti procurement of that magnitude tekolebwa muntu omu. Awo wenyini wobo simba kati mwami Mayanja tusoke tumala okuwumulamu ko the voltage program joni mukulaba tukomawo mu ssaawa yaffe ey'okubiri mukyala Wanyana waali ne mwami Mayanja amanya nze omumbejja liwedderira katukole mu bwetu katono nnyo temuvaawo. Natukola off air. Simanyi dini. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. Welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Tukoye okulaba abalenzi abo abasajja abakunga butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Dig Talk mukwano gwange gwali topic kiki wandiyagadde twogereko. Is it about family? You can take your time, look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yinna goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke bino bintu byasenga na ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde ttu yakedde ku makyabbaga nti nsitudde ttu naye nga mubutuufu agambye nti gy'akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting nga topic yona gyandiyagadde twogereko tujjako tujogera kwano ku the Alternative Dig Talk ku share enganzi the Snap Talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Kulikira nnyo ddala mu kuwummulamu okwo kwe tubadde mu the voltage program gy'oli mu kulaba amanya nze omumbejja liwedderirian tulira mukyala Wanyana okuva mu kibiina kya NRM awamu ne mwami Mayanja ate okuva talina kibiina mwagwa Independent Mind mbadde ngenda musibako ekibiina nezijjukira nti talina kibiina naye nga betulinawo mu studios olwaleero bwe tugayagaya mu nsonga zino paka ssaawa 3 ate tusoose n'omulamwa gwa mukyala Nabbanja yalagidde okunoonyereza ku mutindo gw'ebintu ate ebyatwaliddwa e Kasese era nga tukyagendera ddala mu maaso paka ssaawa 3 ez'ekyo ky'olunaku luno olwaleero era nga nkujjukiza nti programu eno ebeerawo olunaku olw'Emmande n'olunaku
olwokutaano ne basaawa emu yakawungezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro. Tubeerawo nnyo waneeno nga twogera ku bintu nga bwe biba bigenze maaso mu ggwanga bwe tubyogerako era nga ensonga zonna nga bwe ziri ffe wano bwe tuzoogerako munnange ate awatali yadde okuwayiriza awatali yadde okwekubira ate awatali yadde okukonjera munnange abatuteekamu ensimbi be bano wammanga mulimu Twins Unisex Saloon gona ayagala okusala akaviri akalungi ng'oyagala bakumu ekyenyi oli akulaba agambe nti bannange nga wanyiridde bakusala akaviri oyite ku bantu bagambe nti bannange omwana ono anyiridde ate oba bannange azze buto munnange bali waneeno mu Kiwempe okuliraana supermarket bagiyita Village Mart era nga enamba y'essimu eri 0773 449200 oba 0756 371344 ye namba munange ate gyosobola okubanga obakubira basobola okuba nti munange bakubuulira biki bye bakola gwayagala dreads oyina mukolo oyagala kusala kaviri ak'omulembe munange ate bekwate basobola okuba nti ate bakolako bulungi munange waliwo n'aba Village Mart Supermarket mu kiseera kino nga tukyali mu muggalo batunda ebintu bingi nnyo buli kalonda yenna ow'omunju gwe ate oyagala byakulya oyagala byakunywa oyagala buli kyonna eky'omunju yabaffe oyagala bino ebibala byonna weebiri era nga basobola okuba nti munnange babikutuusako wonna wooli gwe atasobodde kuba nti otuuka ku supermarket butereevu enamba yaabwe ey'essimu eri 0701 577 435 0701 577 435 ye namba yaabwe eri gwe anoonya kalonda yenna ow'omunju basobola okuba nti munnange babikutuusako bali wano mu Kiwempe Soweto Road era nga munnange osobola okuba nga obafuna bulungi nnyo ne basobola okuba nti ate gwe bakolako enamba gye nkuwadde gwe ali ewala yagala delivery munnange ate bagikola wonna wonna wooli enamba y'essimu eri 0701 577-435 osobola okuba nti munnange ate weefunidde ebyo byonna byonna byoba weetaaze era nga nabo babikutuusizzaako bulungi nnyo nnyo nnyini ddala nga bw'owulidde bannaffe abo naawe alina ekiranga ekyenjawulo ky'oyagala okuba nga olanga edduka zambwa yanguwa bunnambiro ng'ekifo kikyaliwo osobola okuba nti munnange naawe ofuna ekifo osobola okuba nga olangira abantu bali ku social media ennaku zino teweekwasa nti ate munnange bizinesi yange abantu tebamanya we nali nsangibwa omukisa gukyaliwo era nga enamba y'essimu koyinza okuba nga oyita eri 0702 9076 0702 9076 osobola okuba nti munnange naawe bizinesi ogikuba abantu mu maaso bamanye ky'otunda abaffe otunda ngoye otunda ki otunda kalonda ki abantu gwe beetaaga okuba nga bamanya enamba eyo gye nkuwadde agenda munnange ate okube osobole okuba nti olanga abantu bakutegeere era bongere okumanya biki ate munnange byokola n'engeri gye basobola okuba nti bakutuukako nakyo kikulu nnyo ate osobola okuba nga munnange naawe weekolera ssente gwe seerabidde nje Nitas Jewelry bw'ondaba ku mukono nga nekaanekanye obukomo buno obulabika obulungi oli mukyalo oyagala byakwewunda bya mu bulago bya ku matu yabaffe obyambala ku mukono oba obyambala ku maggulu munnange byonna abirina pini ez'enjawulo necklaces ez'enjawulo byonna abirina Nitas Jewelry eri 0751963993 0751963993 basobola okuba nti munnange bakuwa ebyokwewunda ebirungi togamba nti ate nze munnange sambala pini zonna zirina ogenda ku mukolo birthday oba kwanjula zonna pini asobola okuba nti munnange ate azikutuusako enamba gye nkuwadde gwayagala okuba nti oyagala pini ezo zonna oba oyagala okudelivaringira wawooli enamba y'omunnange kusobola okuba nga okuba n'akubuulira ate ebikira ku byenkugambye tukyagenda mu maaso eno essaawa yaffe ey'okubiri era nga osobola okuba nga okuba essimu butereevu enamba y'essimu eri 0789017145 0789017145 enamba ya studios gy'okubako obutereevu n'obuza ekibuuzo ate n'obeera nga munnange oddibwamu bulungi nnyo nnyo nnyini ddala bwetugeredde mukuwumulamu tubadde mwami Mayanja akyayongera okuttaanya ku nsonga za mukyala Nabbanja nga tunaba kusala kudda ku mulamwa gwaffe ogwokubiri ogw'olunaku luno olwaleero mu dakiika ntono nnyo mwami Mayanja bumbabumba ensonga eyo ate tusale bukolokolo tudde ku mulamwa munnange ate oguddako mukyala Nabbanja bino azanye Katemba Prime Minister abadde tatumana IGG bazinga yagadde Betty Kamene emuleeta mu Katemba ono kubanga abaapproachwalinze ebintu bino abamanyi ekiwulira naye gavumenti gye tukoleramu erina advantage nabadde mpulirizaani yaga nti wali owuliddeko gavumenti nga bagivunaana
omusango baita cause of financial loss to Ugandans. Government yaffe waliwo ebintu byekola style yagadde bengeerire nebaawo nakyo because it is too amorphous toyina gojja kwata abaguze ebintu bino singa mukyala Nabbanja yayagadde tumubanjizeeko yanditugambye baseba ne banyabo bannayuganda zenga prime minister wamwe bu blanket buno babuguze mu dduuka lya guuni namutumenyera kuba mumanyi nanti bu blanket buno eyabuguze ye Katofuledi ayinza okukwata manya ensonga lwaki yataddewo obukiiko obw'enjawulo bumuyambeko. Nze nkugambye bino Wamanga nti omulimu omukulu ogwa prime minister is to act as an overseer of all government businesses. Office ya prime minister buli ministry kyeneekola erina obifeedinga report tugenda kukola kino tugenda kikola bwe tuti ne bwe tuti attorney general ne prime minister is office nkulu nnyo nti attorney general buli transaction ya government mu ministry alina gimanyako in order to offer legal advice. Okay. Now prime minister olwokuba nti ye reporter mu parliament bintu bino byonna abimanyi singa Nabbanja abadde South Africa nga parliament terimu bazaake terimu bano banyeko ngerimu bamalema babadde bagenda kumukuba embooko badde tebagenda mukkiriza byogera I have instructed the gigi lause like that bali badde bajja mufungula because where have you been nga supervisor wa such transactions wabaddewa in the first place nga baneeta obublanket obuffe mu kyalo babwanika mu vanilla si bw'abantu awo twavaawo obwo bwa vanilla bwe tukalizaamu vanilla entenjeruka tosisayidi eyo balimi ba vanilla obublanket bwa vanilla kati president government ya Mwami Museveni abantu bekasese tennabajjako mbooko bwe yabatunuulidde nga bwe bafaanana n'endowooza zaabwe ne contribution yaabwe ku Uganda ng'obwo bwe bubajjamu. No mukyala Nabbanja yalabye nga si bwewe ensonga lwaki yagambye yali mufuulinga abantu nkubuuziza byavuddewa babituwadde buwinti Bill Gates yatugabidde obwo Nabbanja kyaliko bamakimanyi nti bebafuga bakitaawe kati saawa zino occupation kawunga kibona ne BMP betwatumye okukola ebirala balimu nalabye kansala yatadde ebintu gy'amatooke naye bano bajooga ebintu gy'amatooke erina mu kaveera mu muganda wange emino gy'amatooke gitaasa esatu ena omanyi nkota y'ettooke sente zeegula kati my dear tomanyi kyoyogerako eminwe na gina kyegikola kinene nnyo naye nze kinjawulako gwe nti olw'okuba baseera nnyo enkoko ate sirya kalooli awo at least sirya ng'olw'okuba enkoko ziri expensive musale kikalooli n'amala galya nsinze abo bannayuganda abalala so mukuwumbawumba ensonga ya Nabbanja Nabbanja azanya politics sinakugamba wano nti tugenda kufuna mu Nabbanja ekintu kimu kyokka agenda kubeera entertainer because Lugunda abadde byo tabyogera Lugunda yetagendayo ku covid oli yasooka baagaba ebijanjalo n'akawunga naye Lugunda yagamba ati awawulirako bwanenya Kadaga ye yabigwiramu era bakuba exposing kuno prime minister yayimiridde mu nsonga omanyi lwaki parliament eri mu lusiri omanyi lwaki kubanga General Museveni yayitako abanyankole abali mu gavumenti n'abali mu parliament n'abala nange ngenda basomesa ebyobufuzi n'ababuuza nti mulowooza specioza wanderakazi wedala vice president ko bali mwe fe tubadde tulowoozera nga tuyomba lwaki tewakitwambwa zinayagala sanyusa abakyala n'abakatuliki abasoga banjagala nnyo naye vice president akola mulimu ki kakati Meja Kazola n'amubuuza nti bwotyo bw'oyagala ndabenga vice president wo namga gwe nkusomesa byabufuzi namga na kino kitegeere nti Jeje Odongo si ame commander kuba talina yadde obuyinza obusobola okushiftinga platoon ndo za unit esingayo obutini maje ame commander Jeje Odongo talina yadde obuyinza obusobola osengula abajasi 15 abajana bateeke kuki munaye omwazi periphery ya helicopter ne abateso bagamba naffe ekintu tukirimu kati Nabbanja muteeke mu mboozi eyo abanyolo baleka babadde bagenda bafuuka defiant ng'oleeta Nabbanja naye nga prime minister wa Uganda mulala nnyo
ye Prime Minister omukyala Nabbanja era gwe tulinawo omubwati ye Prime Minister w'eggwanga Uganda ye mukyala asoose nakyo kyongera ye mukyala asoose President kyali ano ye mukyala asoose okubeera Prime Minister naye kati wano walaze which Prime Minister jana kanti omuntu yazeekana nkanga batandise omutiisatiisa olw'ebyo byakola because she's incompetent. She's incompetent. No, akola ebyo abantu abamu bye batagala kola. Bwabanga asobodde okweexposing ebintu nga bino ebibadde bigenda. Olowooza bimeke ebibadde bigenda maaso. Nina mikwano gyange babiri bannuma. Be babadde banzaala mu opposition politics ne bagenda okukola ne Mwami Museveni. Omukyala asooka ye Honorable Sarah Kanyike omulala mukyala Ssebugwawo. But at least mweyo gye baalaze nina bye bayigiddeko. Waliwo gye bayita oath of secrecy. Buli minister gyateekinga Nabbanja bagenda kumugo kubanga ebyama bya state tebamala gabimansa batyo byamaki no, I'm not pessimistic. These are realities. Attorney General agenda meet on order. That is not how a prime minister proceeds. Mwami Mayanja ensonga za Prime Minister nga tutizitadde wabbali. She's incompetent. Muchala wa maanyi we have better women in Uganda. We have competent women in Uganda. Banji yenso na yate okumwa nti bamulonda ndoza waliwo ensonga. Kintuusa ku mulamwa gwe naze nagodo nga agoli mu segment yo. Katugende mwami Mayanja usimba wakati ate muchala wanyana alabika ina kyayagala okwogera ku nsonga ya Nabbanja nga tetunaba kuwunzika. Yes, ebiseera ebisinga incompetence y'omuntu ogiwa obudde. So to judging mu positivity yate no judging mu incompetence. So let's give her time. Ajja kubako ne kyakolo. Bama we asituka. Bamuje omufirika fugati omuduga fugati America, but it happened. So Nabbanja is going to break all records and all odds down. Okay. Muchala wanyana yagambye nti ya myaka 5 tumusabire ajja kubanga asobola okusigala nga akoma mutindo guno gwatulazeeko. Ogambe tetusobola concluding nti ali incompetent at the preamble of our service. Naye nze nkugambye bwenti nti nga Prime Minister supervisor wa process yaguze bu blanket obwo mu mawanga agalina abantu abali serious wayogeredde ekyo badde bamuteekako pressure designing ensonga nti babiguza alaba teyabadde mu katale. Awo katudde ku mulamu ate ogwokubiri gwe tulina olunaku luno olwaleero ababaka ba Parliament munnanga ate baweereddwa obukadde 2 okusobola okuba nti beegulirako emmotoka kuliko ne ba ex officials 26 era nga munnange bagenda kubanga beegulira emmotoka empya ze banaavuga ate mu kisanja kino paka omwaka ogw'2026 tunaddiramu ate okubanga tulonda. Ababaka okuva mu kibiina ekya NUP bo bagamba nti bagenda kuzzayo ssente zino naye ate ne bamala ne beekyusa ne bagamba nti bayinza ozizzayo ate ne zitakozesebwa bulungi nga kye babadde basuubira. Naye bagenda kubanga bazikozesa mu projects ez'enjawulo mu constituencies ate gye bakiikirira gwe mulamwa gwaffe gwe tulina olunaku luno olwaleero mu ssaawa yaffe eno ey'okubiri. Ku mulundi guno kyewunyisizza bannayuganda nti sente zino zituukidde mu kiseera ate nga wakyaliwo omulwadde ali mu nju era nga ekirwadde kino ekya COVID-19 kikyagenda mu maaso n'okumanya nti kitta abantu naye ate babaka ba Parliament baweereddwa sente naye nga munnanga ate balina okufuna sente zino naye ate bannayuganda abamu bakikubyemu ttooki era abamu bakifunye bulala. Ngenda kutandika ne mukyala Wanyana tutunulire ku nsonga y'ababaka bano abaweereddwa sente zino. Kyekyabadde kiseera ekituufu ekyokubawa sente zino. Parliament nyumba ya kitiibwa era ntwala omukisa guno okongratulatinga bonna abalayira n'abawangula n'abo abakyali mu kooti esuubira okuvaayo. Mpozi ensonga ya sente okubawa sente kituufu naye timing yenfu. It was a wrong timing okuwa omubaka sente obudde buno wadde nga waliwo bye beetaaga okufuna kati ng'amamotoka ne bwoba gwe ofunye ekitiibwa ekyo bamemba ba Parliament. There is a looking you would love to look. Omubaka wa Parliament omubaka wa Parliament ali entitled okulondoola ebigenda mu maaso gavumenti byekolera abantu. So mulimu gwe okulambula naye the timing ate nebbeeyi y'emmotoka sitteeka nti olina kugula emmotoka ya $2.5 billion. N'esente zino teziriko accountability.
oli wadde mbogule motoka bwe baya boguze bichi ya bukadde era nsaba gavumenti eno ekyuse erinnya lya ssente ezo kubanga mu mbeera ogenda kwesanga nti abantu abamu bayitawe kyomulagira kyakola gula motoka agule motoka naye nga kyensuubira nti baba bakwadde obukadde 250 tula n'abantu mbaka gwe nawulidde ebikadde bya milioni 85 mukole accountability mukole budget nti tugule motoka ya milioni 8 tukoleyo kino kya bukadde 10 something like that so kyensaba abaka ba parliament mubeeko kyemuddize eri abantu bammwe twalabe mbaka omu nga bamubanja n'abanoonya akaluluke abantu be bamusookerako mubatuukeko mugabe banna ekiri kiti eyo omuntu omu ne womugamba thank you zino ssente baba wadde kwegazanya kweyagala si kweyagala mu bweyagazi wabula basooke batereeze endabika y'omubaka wa parliament because wamu n'abantu baabwe mukyala wanyana ssente zigenda ezitali accountability nti wasasa twakuwadde gula motoka eri luddawo accountability ejja kulabika 226 ero gyagiraba oya bwe bagikolera ojolabe yazituusa n'atazituusa bwe tunalaba ababaka abataguze motoka nga ballot paper awo nga 226 ojja okulaba accountability ya ssente naye nga nze kyenkubiriza ababaka get down namutula ng'omuntu ogamba abantu bano obululu bwe nafuna baali abantu bameka nti bwe bati at least kankole kino bakyensuubira ate kyemmanyi te kwanze naliko mu kalulu nkamanyi omubaka wa parliament aspendinga more than million 2.5 okufuna akalulu twalina mwami Emmanuel yatugamba nti omubaka mu central spending obukadde 495 it is possible kuba during the process nga tanaba nakuwangula nali kwa kansala naye what I spent I can't even mention natolo mbaka wa parliament so kyensuubira nti akakati ni akakyazze mukakwate bulungi n'abantu bammwe mumanye nti bannange kano ke kaliwo umanga bali abantu 10 wabuli omwagenda afuna 2,000 bagabanaka katinya akagamba bazidiza abalonzi bwe bayigiriza abantu bafo bagabira amalobo bali ababaka mugaba amalobo abasinga mugaba byennyanja uzenga wanyanewa era bwogereza kameseji nti banange honorable bana mugamba nkubuulire tukoze tutya kikyosobola okukola what can you do to add value to yourself other than saying mpayo omutwalo ogenza n'ogamba mukyala wanyana nti timing ye yali enfu bw'oba otunuulidde ensonga eno olaba baali bagezaako okutyobola kitiibwa kya palamenti eneyo 11 zino ssente ezayisibwa na mu budget financial year si za luno so this is the time when buno bwe budde bwe bazifuniramu as in the date so lwakuba nti date eyo yakwatagana ne covid ate nga tuli mu lockdown kyobola nti kyakyaka nnyo kozi abantu era bwe baba tebakola bambi eyes always on media bachiche balese kipya kyekiriwo kyobola bantu kati kisoundinga nnyo kuba abantu bali waka bambi tebakola so abyagamba mbaka afunye kino nze nga ndi waka business zange zitudde so kyensaba mbaka parliament mutule mu lumenyemenye n'abantu bamwe omugaati ogwo nze wanyana anchikiryo mbaka wange ese wanyana naye mwanyinazi ku mulundi guno tutuyira kyetukutegekedde bwoteetereze fe twagala abakadde 200 mwagala abagabanyizeeko twagala ateekewo bye kuba ffe tulina manifestos call us on board we show you our manifestos wewe mubaka gwe nawulidde yagambye nti abantu beekolemu obubiina laba engeri gyabagabanyamu ku ssente zo beekolamu abantu babwekolamu dajebuli so ababaka parliament bo bakole implementation just mukyala wanyana bwe tuba tutunulidde nga sinnaba kudda buyi bwa mukulu mayanja aba NUP bo bagambye bagenda zikolamu projects ez'enjawulo mu constituencies kino kyogerako ki abantu ba NUP percentage esinga yava mu NRM kyobola that is the active power they have kuba obukozi obuva mu NRM kyobola abasinga balesera eryanyi babikoppe eno batute segirinya yava mu NRM buli kyekimanyi Ronald bali mwezo naye ali wena basebe ne bajja babe nakawo eno revolution abasinga alani sewanyana naye ali wena ale aisho so you make a research they are 58 omutala beti nambozi no yali wa NRM omutala beti na yali mu DP get back to Harrison onyeze yava wanadda wakati aliwa kyotegeeza n'omwami Meda Dubega Segona naye yali wa NRM Segona we wafe okay komisana bayiza okuva eno naye kino tubana Segona alani sewanyana beti namboze segirinya Segona pressure ya kwesa bona mubeera nabo ajayo omusango yali nene ebintu bibeera bitanga
emisana tulina ba MPs ebyo bigambo bya mukyala Wanyana naye obadde okyatunyonyera ku nsonga y'ababaka bana ba NUP olwosa bonna banasobola okukkiriziganya ku nsonga eno because kyasalibwawo mu retreat gye baali balina ababaka ba NUP mbasaasira kubanga kyekibiina ekitalina mirandira kati obukadde 10 mugenda butoolako mu buteeke waani. You don't have even a single structure ku zone, not even at the parish. Kati obukadde 10 mwani wa president wa mweka buyinza kuba budde ew'omukulu then ku zino balabe engeri gye bayambamu abantu because abantu abana-Uganda bagamba abana-Uganda bangi abali affected n'ekirwadde kino ekya COVID-19 ate nga gavumenti eyinza nti tevuddeeyo kubayamba yensonga lwaki bagenda kubanga babaddiza okulaba engeri gye babayamba. Let's get back to reality. Kati ze mpanya example zewange kuba manjagala obimbuuze mu Kibuye 1 Makindye division mu muluko gwange na zone 11 so far 8 groups have got 30 million ez'emiyoga associations. Abana-Uganda tuve ku honorable hello nze kino get back to your abantu bo mu community yo mubeko association gye mwekolamu mubeko kye musikinga from the government muyite leader nze wendi kula abantu bange ate kino kintu tekiri Makindyewo kakirina awalala. Let's not wait for the cheap popularity ng'omukulu bwayogedde nti eminwena oli agirese ku muzigo gwo. Tunoonye ekinene tunoonye eddobo. Let's not look for the fish, let's look for the net and we do the fishing ourselves. Twayanziza nnyo mukyala Wanyana kanzira obwoyi buno ewa mwami Mayanja omulamwa guno wabadde wagwetegekedde dda naye ate ndabo onyiika binyiiza era waliwo omuntu omugenda addembera naye njogera naye ku mikutu kuno nagamba okyali Uganda nti ye okyali Kampala nti okyagobera ebyofuzi namusajja gwolako omusaayi gwe gulimu ebintu ebiralalala ansonga ebya Uganda bibuzaabuza naye tusooke tukole bwe tuti. Ndi omu ku bannayuganda abavumye ennyo paalamenti ya Uganda naddala ku ssente z'emmotoka mu 2014 nga tubatwalira ffe kye twali tubalowoozaako. One of the issues was nti at the time nga abasomesa baali baagala obbongera emitwalo 14 gavumenti ne bagala ssente teziriiwo. In that same year abasawo abaga naffe batwongereko ku tusente tetukyakola ki gavumenti ne bagala tezikola ki n'abapoliisi nabo ne bagala bannange omusaala tegukyakola ki climax y'abapoliisi bakyala baabwe beekalakasa n'entamu abagamba ffe mukimanyi nti abapoliisi tulya kawunga na bijanjalo naye n'akawunga tekakyakola ki so ne tugamba nti eno ye gavumenti etuyigiriza okwagala ensi yaffe era yeyina abakulembeze abeeyita ba statesmen ba pan-africanists kano twebuuza nti kati twandisoose basomesa basawo basirikale oba twandisoose b'empi. We are driven by a fact that entandikwa y'ekigambo parliament mu Uganda lukiiko lwa Buganda abantu tebaagendangayo lwansako. Ani amanyi omusaala omukiise w'olukiiko lwa Buganda lwafuna naye wali owuliddeko sipiika w'olukiiko lwa Buganda ng'akuba enduulu mukola muteweze bano betusasula omusaala kadaaga abadde ngaawe annange members you must attend the next sitting naye nga tubawa ssente. That is how wrong that system is. Naye oluvannyuma lw'ebbanga nfunye interaction n'abaka ba parliament. I have appreciated a few loopholes. One, system yazimbibwa ng'omubaka parliament ali entitled okufuna ssente ezo. Lwaki? Ti gavumenti yali tennaba kuzimba nguudo ng'okuva wano okugenda ekyegeegwa weetaaga ennaku mmeka? 3. Kati ng'emmotoka zino eza bulijjo tezijja kusoboka ng'ozaana emmotoka ngeringa Swaziniga nga bwegwa mu kinnya ekyenkana entaano eri mu luguudo ng'ejja kutambula. That explains the fee milioni 2 bakusuubira nti ogenda funa emmotoka ya 4-wheel drive. Emmotoka eyo enywa amafuta mangi. Now the debate therefore should be nti at one hand governments through UNOLA President Agame, I have tarmacked these very many kilometers, I have done these many roads. Why don't we see a reduction in the cost of our MPs travel inland?
when we have done these good roads. Tikati omuntu ogenda Embalala, it doesn't need 4 hours. Wachitegera? Jam traffic is 4 hours inzo okuwera. Okay, 4 hours maximum. Naye lulingo ogenda Embalala ngo otwala ennaku 2. Wachitegera? Akati mismatch eyo jenzizo okunyonyola olwale nti engudo tuzitaddemu sente nyingi nyo zikole ebimu ku byali ebigendererwa tusevinge wano. Omubaka okubanga omubaka asuubira okuba mu constituency ye close to 60% obudde bwe naye tasobola olw'ensonga enguudo mbi sesiri ogwalabeera bugolo bisimanyi ddi obedde okola agendayo ddi naye buli kisanja awangulu oba kikola ate nange simanyi alabika ino abeerayo during oba abeerayo misana ekikola abeera mu state house weekend ayinza okuba agenda mu kitundu okay fine now nenkitegeera nti omubaka and ate ekirungi nentambulako nengendako mu bitundu ebimu nga mutuufu emmotoka kati ababaka nga ab'Ekalamoja emmotoka basaana nsajja buko kapchorwa side eyo engudo zikyali zombi mazima si byabufuzi now bwetukkiriziganya nti ababaka si byabufuzi engudo zombi nzirabyeko nange nyini akati bwetukkiriziganya nti ababaka bakufuna mmotoka it shouldn't be news therefore tubawadde sente oba covid oba si covid they were entitled. By the way, parliament ina kalenda yayo at this stage tukola kino at this time tukola kino. Therefore there is nothing wrong ababaka okufuna sente at this time because pandemic was not planned before. Okay. Pandemic or not, that is inakubawo. Now lwaki nazze wano nga mpaana Museveni the president Museveni besiri yamungamba nti takola kyatafunamu bwe yatunuulidde nti okay nina okuwa parliament sente bagule emmotoka waliyo pandemic njagala vaccine naye byonna nga webirinze enfuniramuwa Museveni alina project agizimbidde ebbanga ayagala lunaku lumu mwe bawanayinki mwekandage mugaki parliament kitumenya kigenda mu sente nyingi tebalina ne kye batukolera muwulidde mu mukulembeze w'abantu ng'agamba ayagala alanise Wanyana tananoonya minisita wa Kampala nayagala alanise Wanyana bwe twatuma okutwala ebiteeso gwabawazi budget zino ne minisita wa Kampala sinamuwulira bwakola ki mwami Museveni alina olutalo lw'okututunuza ku ansenfu tugiwandiike ng'entuufu era Museveni yasanyuka bwe twasuula embisi ku bagamba mbu olwo olunaku alwagala nnyo bagivumye natumya obuseera tetwamanya kitwali tumuteebera goolo wakiwulira kati nakyusizza ababaka bange banenkoledde bwe bati kyogezako tegeeza nti bali mukuta kifaananyi kya parliament excellent ate omanyi lwaki nti legislature ereeta abantu abangi president Museveni batabako na control banga judicial agirina wano executive agirina wano wakitegedde kati parliament ene emusumbuwa era nsobola okumenyera emirundi gyagambye the army will take over tajagala mukola emirimu gya gavumenti amagye gagenda kubaga president Museveni ayagala army council nga yekola nga parliament army council so buli bwafuna opportunity portraying a legislature ng'ekizibu kya Uganda judiciary yetengeredde legislature yetengeredde kurupapula zetengeredde in practice no in fact omuntu omu yangamba is a senior politician nangamba nti the purpose of state is to deliver a common public good so zino organization sobola kubeera independent in the delivery of a common public good so zirina level of independence but there is also a greater degree of interdependence ntegerekese therefore ate bw'okigenda deeper into politics most especially ng'osomye mwami Yoweri Kaguta Museveni Museveni kino yakikoze kuba ki lwaki nzize enseka nti abeewaana abamutegedde naye no gola agibatebe naye nga batunula badduse mu kugaba kawunga naye nga si ye mandate yaabwe wakiwulira ba MP nze nabadde nina gwe njogera nabo naye bonna nabakubidde amasimu nga tebakwata n'owoowe maki ne ngamba gamba nti look here this is a deliberate move to blackmail of course nze sikunoonya nga sina kyenkwagaza bw'olabanga nkubye ku simu y'omanya byenkwagaza bikulu so nabadde njagala kweyambisa Alan Sewanyana n'abalala bana balwanirire image ya public
President Museveni bamukyusiza omuzannyo guno guddeyo gumutunuulire gutya tibo bandikutte miliyoni 10 ne bagamba nti eno contribution yaffe ku vaccine sigenda kujjanjaba b'Amakindye West constituency yokka kubanga bo ne bwe n'abawa emmere ab'Enakawa bajja kujja Makindye babasiiga obulwadde. Therefore my outlook is national mass vaccination ya buli munnayuganda kubanga tetulina visa nti abave Kanungu nga bajja Makindye tusooka bucket. Don't tell me harm, that was another bogus move. Toyinza kundeetera sente n'otuulaawo ozindeetedde nze nzikozese naye n'otuulaawo ne ŋŋenda ne nkomawo n'okyatudda. Don't bring that obuzannyo bwali gym tubumanyi. Bakambye bamunoonyerezako lwaki yawadde abantu be doze eyo tuveeyo kubanga abamu n'abatuwedde vaccine ez'amazzi nga bwe biri mu mawulire nabo baabadde bafaana bati. Naye kye mbadde ngamba kye kino tinadde nsuubira ababaka ba paalamenti okutuwaayo ekipya kitya tisinga lwe bafunye sente zino baakinolegize nti bannange sente tukoze tutya tuzifunye naye tetugenda kugula motoka za miliyoni 2 nga bannayuganda muli balwadde beba NUP kye basazeewoko bano basagirinya bali mu kugula emyera ne bagiteeka mu kabira ne batwalira abantu. I am talking about fundraising for vaccination, for mass vaccination. Saawa zino ekiri ku mitwe gy'abantu si mmere because tosobola kuliisa constituency bakiwulira nabuno let me tell you kati bagaba amatooke omanyi lwaki amatooke gali cheap tegakyagenda Sudan bakitegedde nti bw'ogenda mu lusuku kati eyitendero ettooke ligula shillings 13,000 erinenkana 3,000 shillings ekitegeeza nti bw'okwata miliyoni 3 odda nefuso 4 osobola okugaba bukedde nekwata ne NTV. That populistic approach to a complex problem zeyo siriyo. That is why nze ngamba omubaka gwe nadde ngenda okugirako Sepewo eyandiga nti zino ezange oziraba nabanja oziraba zino ye contribution yange kugula eddagala erigema bannayuganda bonna naye naawe olina ze wajjemu ayemwefu tu President Museveni olina ente ezisoba 3,000 tutundeko omutwalo kuba bannayuganda obaagala otusinga. That would be the politics nandigambye nti tuli naye bonna mbalabye banoonya obuveera bwalimye ebbeyi andi kati bw'ogula amatooke n'obala Paris mulimu ennyumba mmeka kati ogula obuveera kati item etundanga akaveera zikola ki sigimanyi. Ababaka Museveni yabateebye debate kati mu bantu eri ababaka bafunye emmotoka mwanyina zakubye emimiro wano njagala ndeete budget. What about the big money that IMF released to executive? Who is talking about that money? Who is talking about that money? Mwami Mayanja Simba wakati tudeka wa nabanja je tumanyira mu tumusondere ddagala nga balide roni batugulire ddagala sente bazina tudde wa mukyala wanyana still ku nsonga eno y'ababaka ba parliament. Tukyali ku babaka bano aba NUP olowooza zino projects ze bagamba okukola banaazikolanga bwe boogedde zebagamba okukola mu constituencies tebasobola zikola lwaki balina driving force tebevuga omuntu yenna alemerera okweyimirizaawo nga ye aba muzibu okukola kyovala bamukyala nabbanja ye bw'aba akola talina kimuli mabega akola nga ye. So NUP basooka kutuula ono gundi kyagambye kyetukola kuba kugaba mmere emyera ffenna kyetukola bakikanya okuzaayo sente okukola ensasanya ya sente zino baali bakyongera ate nkukakasa nga ndi ku mayengo ga digitooko tebajja kuzizaayo wadde miliyoni 5 bagenda zikoleramu abantu mu kitundu kya. They will not do that. Lwaki nga bwe kugambye nti associations already gye ziri ezikola ebintu ebyo bino ebintu byakuwuddisa abantu. They are doing their personal investments. They are doing their personal investments. Otulaga otya akayumba akaluumu enyamulye mu eddwaliro lya constituency. Era eddwaliro lya constituency wanaavaako ligenda sigala oba investment. No, in the first place. Is it a clinic? A dispensary? Oh, you speak. Batadeko ekipande ekireni nti Kawempe North Hospital. Abajega ne bakubenga lubanange tulina omubaka walaalaala ejo jejimu kumirimu jomba kwa parliament government tebaleka bantu bazanyira mu project ya government okudibye siga lino so kati because let me tell you take Kawempe North for instance yalina ababaka nga bwayogera ng'ayogedde mu Luganda n'abeera ng'obawulira n'abetteeso bagamba nti oyo omusajja medical gwa ene Rubaga South walingayo omusajja Damiano Rubaga nga n'abeggulu bamumanyi kati nkubuuza
okujjako ku Anikati Kalakata okujjako mu lugambo lw'abayimbi olubeera ku Radio Simba ku Saturday ngulira eyawalala we bali faalinze ku babaka nga Segirinnya on national issues. And do you know who is happiest? Jerusalem Musale nanyini project y'okufootola politics agwemu abalizoni agwemu abantu abena substance asigalemu abo. Mubaka akiikirira abantu be Kawempe. Kuki abakikirira kuki? Mu parliament bakolerayo bagabirayo myera. Mbadde nsubira omubaka wange at this critical time okujja naita press conference nga ina figures. Mubaka wo yani? Nze sirina mubaka wange yagwa. Okay mchala. Banga bali mwezo eyawangule waffe Munakawa East. Naye nze simukirizangako. Baile sira banjawulo wakati wabali mwezo ne Segirinnya. Katudde wa mchala wanya na yongera okumala y'ensonga nga tetunnabakomawo mu Mayanja ku nsonga ya ensonga gye tubadde twogerako yaba NUP. Ensonga yaba NUP nze kyemba kubiriza let them get down betegerere. Yes omuntu oba yakuyamba nabako wakutuusa esawa naye wetegerere. Abantu abakulonda omanyi kiki bakusindika okukola. Ekibiina bwe kibanga kigambye nti ssente tuzizzeeyo nga tugaana okuzizaayo. Tebajja zizaayo ekyo kijja kuwanyana si ku muntu yenna mulala tebajja kuzzaayo ssente ezo. Okay, bayinza obutazizaayo naye ne bazikolamu ekintu okuyamba abantu projects. Kyekiyamba abantu bagabira eminwe ena mu kaveera k'ebitaano. Naye nze ekyensaba owekitiibwa speaker ne deputy speaker wa parliament tukoleyo ka orientation k'abamemba ba parliament babulamu Mukadaga Institute waliwo ekitaali kitereevu omubaka wa parliament kyeki omubaka wa parliament alina kweyisa atya babalonzi bamanyi omulimu gw'omubaka wa parliament senga tebalonda mu ffe bandironze ffe era nga bwakyogedde bandironze ffe ababakolera no anti nga tonnaba kunenya babaka ba parliament nti bayinza okuba tebamanyi mulimu gwabwe babalonzi bamanyi omulimu nti okay omubaka wa parliament bwetumulonda alina tukolera kino nakino because abamu bwe balaba omubaka wa parliament ng'azimbye eddwaliro oba ng'akoze oluguudo baba bamanyi nti ekyo kyalina okukola. Omubaka wa parliament buvunaanyizibwa bwe omulonzi omutunulako n'amanya kikyalina okukola. Lwaki ababaka ba parliament kati saawa zino bw'ogenda ewa Mwami Miyingo gwe balonda none gwe basuula oli yalina emikolo yalina buli kimu kuba yalina substance y'omubaka alina kubeera atya bo bamanyi value y'omubaka esaidi eri meaning gwe omubaka gwolina okweteekamu value kati bejjusa kati saawa zino bejjusa niyagamba abasiru bejjusa bani abasiru abalonzi mwami Mayanja olw'okuba tewayitamu ensonga lwaki wabawadde erinnya nze Mayanja nga ndi ewange mukazigo kange neebase ebikubi mpaddemu buleke neebake n'okonkona oluggi lwange gyozunga n'eminwe ena nkuyira baketi ya susu. So kyekyo ababaka babulamu orientation bo ng'ababaka ate naffe Abannayuganda tutegeere omubaka wa parliament alina kukola ki besibanyo bonna ku kintu kya ambulance eri kutwalako ddi bagula Noah miliyoni 10 n'ateekako akagamba ambulance n'obugombe mbwagulidde abantu. That is nonsense. Bali mukulimbalimba abantu tibalina kye babakoledde okugulira omubaka ambulance si kwe kuba nti olina kyomukoledde. Goberera enteekateeka za gavumenti mu kitundu kyo. Ekitundu nga Makindye oluguudo olw'obusaabala oba oluguudo olw'awantu bonna nga lulina okukolebwa gw'omubaka gwe twalonda watukubanga ffe tusobola okwetuusaako emmere bwe tuba n'enguudo ennungi tusobola okubeerawo ne bizinesi yaffe bwe tuba n'amalwaliro tulina gye batujjanjabira nga waliyo eddagala. Those are the things we need. Tetwetaaga mubaka wa parliament kujja ate ye afuke nti ye gavumenti abalonzi be bateeka oluusi ababaka bano kunninga bw'abayita mu kitundu nzijukira Mwami Mayanja bwe yali annyonnyola wano waliwo yali agaba obuniigiina obusapatu n'amata tegusuula kansalero si 5 nakawatu wagaba obugatto buno obwakasanvu ne buniigiina bw'abaana abato afuna afamire. Omubaka ono bw'omulonda oba osuubira ki? Era nga bw'ayogedde omubaka aba yakuleetera niigiina bw'omulonda naye basuubira wadda n'emyera mu kaveera lwaki tofukamira niigiina yakiseewo gye yakuwa. So abalonzi ababaka betulonda olusi byetusinziirako ndooza tetumanyi omubaka atuwadde kino omubaka aweeredde omwana wange
yensonga lwaki ngenda muwakazi abalonzi tutegeere omubaka kikyalina otukolera era tumubanje ekyo kyetumanyi kyalina otukolera naye bwe wamubanja kyatalina kukolera era kyajja okuwa oba lwakuba abamu we babalonda tebadda yensonga lwaki nabo we babalaba mukunoonya akalulu okuddawa bateeseza jjuba mutebadda no bw'aba anoonya akalulu ababeeramu munyumya mukola ki mulonda agenda eri si kusigala mu biyumba by'amalwa mateeka tebagakolera mu malwa nze omubaka saagala mulaba buli lunaku omubaka si gaidi wa taxi njagala kulaba gaidi wa taxi buli ku makya ange zino zigenda bugolobi zino ziddawa omubaka parliament njagala mulabako pertinent state issues ate saawa zino tutambula tweyogeza ensonga ya mailo abantu bajja balepukana na buveera bw'amatooke someone is touching our nerve center agamba mailo land eveewo ate justification ze ziri sectarian in nature but no one is talking about that. What are they saying? Tugenda kugula ambulance. Wazi nakano mchala wanyana. Abatandika okugula ambulance. Then it was a good idea because there was need. Yeah, that time. Ambulance service mu Uganda yali neglected to a large extent. Na wano nyini za cases nga bagamba tukubira obera kudalya cases nga njagala menga teri mafuta. Therefore, nadala mbachala abazaala. Emotoka ezo zibadde za mugaso. The problem is kati fe wafe munakawa East constituency. Mwami bali mwezo yagula yoba mayor. Honorable Michael Kabaziguluka natuguliranga kinga MP. I will be surprised mutamu yabali mwezo nga MP okugula ambulance because we have enough. Okay, tuyanziza muchala wanyana umba tetusibule producer agamba tugutunga. Toko kwebaza abalabi baffe aba digital alternative Uganda mwebale nnyo kuba ku mayengo gano ate bannayuganda mbakubiriza tuddeyo tugende ku ma divisions gaffe ku ma municipalities parish development model eneetera okusaba okululwa associations weziri tweyunge mu ebyo tusoboleza abantu abanoonyeza bonna akalulu nafuba okulaba ngamba bako kyembasomesa era essaawa zino tebakonkunda ntikansala emyera nabawaddobo bakimanyi nti wabawa naffe abali eyo tutegeere kiki tulina okukola tusomesa abantu baffe bategeere kiki balina okukola naki kyebeetaaga wabula tubawe ekyo kyebeetaaga so si bakyogera batya let us give them the need not the want bawe kyebeetaaga omubaka ogambye ogenda mutwalira ki manifesto si budget mwami nsaba kutereza mwami sewanya yes njagala tutule ffe nga abali mu kalulu ko tulina ebirowoozo ebirungi naye balowooza nti oba toli ku pate yange sijja kuwuliriza so tufenna tutule wamu tutegeere nti kino kye nali nteeseresa okolera abantu olaba otya bwe tukikwasaganya tukwataganira wamu nekigguka tuddeko ewa mwami Mayanja ku nsonga y'ababaka bano aba parliament ababaka bagodde bakagwa emirundi egi nasooka ne bagwanga balonda speaker oba banuupu oba FDC oba NRM bangwa mbalabanga omuntu atema ettabi kwatudde baganya okwakinologinga a silent war between the executive and the legislature. Parliament threateningangako executive, but I can count, I don't know how many times the executive get threatening achi legislature. Bano ba Major General Tumwine naja nagamba mbu I lost my eye. Nenga diverting issues ku floor ya parliament n'abaleetera ekibozi kyensi. That is threatening the legislature. Mbadde nsubira ku mulundi guno nti wanabaayo omubaka wa parliament anasensinga olutalo olwo tutandika okulunogera eddagala because bwe bigenda bwe biti nga bwe bitambula ku speed ya yiriiki. System eri organized. President omwe atudde eggulu ye supervisor wa project eno. Buli walabanga mmwe abalina media houses nga mu prominence muwadde prominence abantu abakola ebintu ebiri relevant project ye beekola. Airtime gwe muwadde Segiri, airtime gwe muwadde Banyeko, gwe muwadde abantu abafaanana bwe batyo. Mu correspondingira ddala bulungi nnyo n'enteekateeka z'abaami bano ez'okumalawo politics bannayuganda babeere 100% submissive so that the military takes over full control. Kugambye nti wakati parliament President Museveni akyalina hangover ya NRC speaker wayo yali muki? Yali musirikale. Ntegerekese.
So ayagala ame council taking over. Now listen, nga parliament yegobagana ne executive yo sente za loan yazisirikidde naye gamba tusonde. Wachiwulira? Etugamba okusonda ate yo ba MP because these vehicles could even wait. Olabe ebirala byonna bigaddewo. Nalabako ne mawulire nti cabinet president is proposing a 40% cut ku buli budget ya ministry. Okay. Now why couldn't someone stand up and say we are entitled to this money but let it be next year nga tumaze okuva mu lutalo lwa covid. Kwateriyo yanonyeza kalulu kagali. Buli omu yalina emmotoka seemu balina ez'ebidongo balina ezibeeramu waraji balina ezibeeramu abakubi b'enduulu nga bo baliwo kutambula kuba they had more vehicles than needed. Therefore bagudde era zisikyalina kati kyembasuubiramu kirala because bw'obanga ogudde ku ntandikwa oneekwanyakwanya otya. Now kino ekibozibozi bw'aba nopu bagenda kukola project kiringanga kigerageranye naki si ye mandate yaabwe era nawano nange wenjagalira okusaba kansala nti jangu eno mu mugendo ogubanja eddobo eryalirina gwosaba eddobo si lyalirina gwosaba eddobo executive kubanga yagenda ku budget yaffe ku consolidated ku treasury yaffe najjayo okukolera gwe. Those very good proposals should be fronted to the minister, not the MP. MP tumusabe mateeka, tumusabe oversight ku government. Sewanyana mu criticizing bwaba tasobodde ku holding minister wa Kampala accountable to the people of Kampala. Okay? Yetu mulekere a constituting kubire lanze wachi ulijo wano kyaguba amanyo muberako mbiyagabye rudo eyo simu marking era because achikola for fun. Si a mandate. Abalonzi bayinza okuba kye basaba. No. By the way, obere omukulembeze kyoli kyabadagamba nti abantu balina bye bakusaba naye ate obanoonyeza bye beetaaga. Wange buli simu ensaba mbagambe nange sirina wabula tugate eddoboozi tusabe gavumenti kweri looni gye yeewoze etugulireko vaccine ffenna batugeme kubanga mwene emboozi ya covid olutalo luno abaluwanguddeko baluwangudde lwa kugema bantu. So before we vaccine at least 50% of Ugandans, we are still expecting another lockdown and another. Tunafira lockdown. So miwumba nsaba nti let us focus where the real issues are. Government must vaccinate us. Obegulide ba minister ba MP motoka. It is not an issue. The issue is the money that they borrowed on our behalf should be put at the right use. What is the right use? Mass vaccination. Chala wanyana alabisenga ina chayagala okuba. Nsaba okutegeeza bana Uganda nti COVID wali, COVID kirwadde kya ddala. Naye however much tulinze vaccination, let us also focus on our immunity, boosting our immunity systems. Abana Uganda tufenyo ku immunity yafa katungulu, kagaliki, tangawuzi ne lemon bijja tukolera. With or without vaccine tubenga already tulimu kwe vaccinating locally we binatusanga yes twayanziza chala wanyana sibula bulungi enjiri y'omusawo kiza besije sibula abatulaba mubadde nga mubanja kliniki naye nga ate ye consultant besije si yakulembera FDC so njagala okwebaza okwata bulungi enjiri ya consultant besije mu byobulamu wanga yatubulira concoction eyo entanga sibula abatulaba mu kumanya abadde batulaba mbebaziza nnyo mugate eddoboozi ku lyange gavumenti ya Uganda kandolindoli ne Kariuki yakoma mu campaign. Now it is real issues. Mukwate ku sente ze mwewoze mu IMF mutugulire vaccine mutukube eddagala lyamwe ebiddirira today twekolerere tetugenda basaba mmere kuba temusobola tuwa eri abantu abatali akawunga ne gavumenti bw'ogigamba emmere the first thing push kekalaisi okitegedde. No. Uganda is a valuable. So banyama ne basebo. Omubaka wo omulaba ko mugambe sebo saba government etugeme. Bolaba kansala ne wabeera chairman akuma oluzi. Muganti gamba abakama abo batuwe vaccine because vaccine we tunagifuna ne face mask tujja kuba tuzeta. Zenaku zoshyala abakyala ba lipstick. Twayanzege mwami Mayanja wano tetugenda kubanga tusukawo. Indeed, the alternative digital real issues real talk mwenda babaddeko mwe balenyo mwe balida sigenda kubanga nsoma ate
comments nga bwe muzitaddeyo naye mwebale nnyo mwenna abakomenti nze ndooza muddiddwamu okuyita ku mukutu gwaffe mwebale nnyo abasobodde okubanga musharinga. Thank you very very much. Kyemukola kyamaanyi nnyo nnyini ddala. Munnange nno aba Twins Unisex Salon bakugamba ayagala okusala akaviri akalungi onyirire onekanekane otuke ku mukolo nga bagamba nti bannanga ani ono lulenzi ki luno olulungi olusaza akaviri bwe kati. Enamba yaabwe y'essimu eri 0773449200 oba 0756371344 bali waneno mu Kiwempe okulira na Village Mart Supermarket. Ate nno munnange n'aba Village Mart Supermarket nabo bakutegeeza nti oyagala kalonda yenna ow'omunju, oyagala byakozesa mu nnyumba byakulya byakunywa, oyagala bibala nandiki, oyagala by'amasannyalaze, munnange batuukirire wano mu Kiwempe still Soweto Road osobola okubanga ofuna buli kalondo oyo yenna munnange obeerenga omwetuusaako bulungi nnyo nnyini ddala. Enamba yaabwe y'essimu eri 0701577435 0701577435 basobola okubeera nga munnange nawe bakudelivaringira gwe atasobodde kubeera nga ate obatuukako butereevu. Nitas Jewelry naye akugamba nti gwe ayagala kalonda yenna ow'okwewunda nga oyagala bukomo, oyagala necklace nandiki obw'okumatu munnange mukubire ku namba y'essimu eri 0751963993 0751963993 gwe omukyala ayagala obw'okwewunda ogenda mu office oyagala bwa mu office ogenda ku mukolo oyagala bwa ku mukolo munnange bonna ate abulina era asobola okubanga ate abukutuusaako nnyo nnyini ddala. Onasegenda kubanga nsukkawo mwebale nnyo mwebalire ddala ababaddeko producer abadde mukyala Teddy Tenjo nabukeera ate nga abadde ku kamera ye mukyala Anita Musimenta, director wa show abadde Mwami Rogers Studio Habwe, ate nga abagenyi betubadde nabo kubaddeko Mwami Mayanja Robert Independent Mind, Shadow Counselor Butabika Nakawa okay Nakawa tu awamu ne mukyala Wanyana Catherine erya birungi mbadde sirimanyi kuva mu kibiina kya NRM ate munange naye atwegaseko olunaku luno olwaleero. Ensonga zonna nga babazogedde oziwulidde wano sigenda kubanga nsukkawo nsigadde nze omumbejja luwedde lirya bye twogedde bibadde bya buntu sekinoomu mubeere bulungi nnyo mweraba. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.